بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تقوم الساعة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وأنا مسلكي نجاكوا ومبوروا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم أشل الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمويه جاء الله أشاط لك الدعاء لنجزا أكوبلام أتوسيزا كجمنو يورواليرو أتوليس من يومينو يجتيوا يجتوليس كمسينزا kubache ichatu tuonza yekaya teke doku sinzi wa ibadati za nja ulo ene yeswala yejuma yeswala izabulijo za nja ulo mumasa wa insha Allah tuina ibade nkuru jetugenda sawa Allah tusenga tulibalamu eyo kusiba omwezo gwa Ramadhani. Ani asiba? Bosiba ofuna ki? Migaso ki gy'ofuna mu kisiba? Mu maaso awo nnaku tekyawera nnyingi, bujja kuba bwe buti nga tuli mwezi gwa Ramadhani. Naye kyewuunyisa, ojja kusanga abaddu bangi nga tusiibye ebisibo bingi. Ekibuuzo kiri awo, akkiriza Allah ebyo byakulembera okusiibwa? Sheikh yagamba: la shakka, tewaliwo kubuusabuusa, anna hadha thawaba, timazima ddala empeera ezo omuntu zaafuna ng'asiibye
لا يكون تزيب الاكويو لمن يمتنع عن الطعام والشراب. لا شك تولي وكبوسا بوسا لأن هذا الثواب تمازم الدرى إمبيرا زويا سيبي لا يكون تزيبيرا لمن كوي ينا إمتنع أبيلا يرس الزا أبيلا رس عن الطعام وقليا والشراب نوكنيا وإنما كما قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي أقام صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور ولا عمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. لا شك تولي وكبوسا بوسا تويتيكا تيكا تجندا كسيبا abaffe fa bagenda okusiiba fe tuteekeddwa okusiiba kati sheeka atulabula agati la shakka tewaliwo kubuusabuusa anna hatha thawaba timazima ddala empeera ezo ez'omuntu asiibye zaafuna la yakulu tezibeera ku oyo emutanwa abeera alesse ani twaami ebyokulya bye washarabi n'ebyokunywa bye fakatu byokka tati nze nasiibye siridde n'okunywa sinywedde n'olowooza nti oyo afaanagana bw'atyo yafunye empeera ez'okusiiba si kyekyo wa innama kama kala nabiyi sallallahu alayhi wasallam وَوَجْتِ وَنَبِي وَفِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَقَامَتِ مَنْ لَمُ يَدَ وَقَوْلَ الزُّوْ تيويو ينا آتَصُبَرَ كُلَيْكَ يو قَوْلُ الزُّوْ إِبِي قَامْبَي بِتَيْنَا مَكُرُ إِبِي قَامْبَي بِتَفُنُوا عَمُونَ بَيْلَ إِبِي قَامْبَوْا غَوْكُ فُمَا إِبِي قَامْبَوْا غَوْكُ لِيمْبَ إِبِي قَامْبَوْا غَوْكُ وَاجِرِزَ إِبِي قَامْبَوْا غَوْكُ تَمَرِرَ قَوْلُ الزُّوْ ebigambo ebifaanagana bwebityo wal amala bihi era n'atalikaayo kubeera nga abikolerako falaisa lillahi hajatani fi ayada'a at'amahu washarabahu tewaliwo nsonga lwaki afaanagana bwatyo alekayo okulyakwe n'okunywakwe n'agamba nti naye ali mu baasiibi harusalafu في رمضان امبيرا زابات سوكا بالونغوفو زبيني سانغا مو رمضانو شيخ يا غامبا فاذا صمتو سينغو بيلو سيلي يا عبد الله وانغل غو عبد الله وانغل غو صفيا وانغل غو فلان ومان ادم سينغو بيلو سيلي فالي يا صم سما اكا اماتوغو غاسيبي اماتوغو غاسيبي ebigambo ojja bisanga mu kitabo ekyo halu salafu fi ramadwani embeera z'abatusooka abalongoofu ze beeyisanga mu mwezi ogwa ramadwani falyasum samaaka amatu gasiibe wabasolaka n'amaaso gasiibe walisaanika n'olulimi lusiibe wajamii jawaarihika n'ebitundu bye byonna ebibiri ku mubiri gwo byonna bisiibe bwoba oyagala otuuke wa Allah tuli mu nnaku ez'eteekateeka tugenda okuyingira ibaada ennene abasinga obungi gye bajjumbira ennyo abadde tasaala ajja kusaala abadde omujeemu agenda kujeemulukuka abadde yeeyisa mu mbeera yonna abakyala abadde bayita obwerere bagenda kwambala abayaaye bagenda kujja mizikiti era akugambe ti nze nasiibi sheekha atulabula agati la shakka tewaliwo kubuusabuusa anna hatha thawaba timazima ddala empeera ezo ez'omuntu abeera yasiibye la yakunu tezibeera ku oyo limani ku oyo emutanaa alese wali ebyokulya naga nti siridde
وشرابه وشرابه إلى أن تنوكنوا سنودي ونالك يوكوريا ونوكنوالي نجمتي دموها بسيبي نيجا دموها بسيبي وكسل صوم دوسوكا تنوكا تويتيكا تيكا تكنا في انجلوز متوكا مضانو فتيكا دوسيبا كسلا كاويتيكا تيكا الله كولا بكيزا أغتيا أيها الذين آمنوا أبانكم وأبكيزا كتب عليكم الصيام ملالك دواكو كسيبا كما كتب على الذين من قبلكم غبي قوالا لكو كبكيزا بابا سوكا و لعلكم تتقون إتجنروا إتنين إتنموا كسيبا كتيا الله كتوالي كبوسا موسى Echo chikubele mo chitegele ninyo. Tisingono toleke vigambo vya bulimba. Toleke vigambo vya kugeya. Toleke vigambo vya kuvuma. Toleke vikorwa vya wale amala bihi. Awamu no kugende lango vikore lako. Falaisa lillahi hajatani. Fi ayyada ha. Tua anitua amahu wa sharaba. Tewali niso ngaro wacho oleke mbele yo. Noleke vyo kunywa vyo. No gama ntuwa sibi. Yagamba watisha mchitawe echo haru salafu fi ramadhanu mbele za batu soka balongofu zebe isanga mu ramadhanu yaganti wakala nabi sallallahu alayhi wa sallam elabu watu yagamba mbaka wa Allah ukusasira na emile bibiriku ye yaganti aswa umujunatu banango kusiba angabo yashajinu biha liabdi minanari omudu jabe ilafu nye emuonyo kuyingira omuliro naagambo wechikiwa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yagati fa idha kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfusu wala yajhal wala yufsiku singabera sibye orunakuruwe Omu mumwe fala yarufus tagezako nakole ebikolo ebyobono nefu nakuzino bono nefu washa asenyo buyingide makaga fe buyingide wetuwanga alira wonna Allah tusasile banange obono nefu washa asenyo okutandikira dala makaga fe osanga makaga omusilamu ngo omusilamu omusajja ali bibye No musilamu omuchala alibibye ngo musajja babera ku busilamu ato muchala alibibye banange tudde wa Allah Allah agenda tubuza kubwangazi wa fe ombaka che yagamba sallallahu alayhi wa sallam yaga la tazuru kadima abd yawm alkiyama omuntu tajja kusesetula kigereje okuva mu baliro hatta yusaru an arba okutusanga abuziddwa ku nsonga nya nya weziti Teri kusesetula kigerecho nechange okuva mu baliro okutusa ngobuzidwa ku nsonga nya ane shababaka ugenda kubuzibwa ku buvubuka abo abavubuka bazimu ane shababaka ugenda kubuzibwa ku buvubuka abo obuvubuka ngoli muvubuka obusilamu nga bukwetaaga nnyo okola emirimu gino egy'eddiini wawangala ngotya bazemu okusala emimeme ya Bazemu kusiba balansi, bazemu kuyayuka, obasanga bali mu bibanda bya mipira, obasanga bali mu bifemi tagambika, ogemwe tigwani tinze mudala. Asazi kimeme ya songo mbaka ya gamba, tibosanga ngo omuddu yenna, nga asazi ekiti bwe kimeme ya, ganti laana Allah, olike ekikolimo ky'ekiti wa Allah. Abavubuka. Ndaba wano bebasingawo Ntegeza abavubuka abalezi n'abavubuka abawala abange tuli aina tadhahabuna mulowooza tulagawa twerabidde tudde wa Allah Allah subhanahu wa ta'ala kyagamba aganti afahasibetum annama khalaqnakum abatha wa innakum ilayna la turja'una abantu balowooza towekitibwa Allah yatutonda butonzi nateeka mu nsi ye kukola mu bye twagala wa ilayna wa innakum mazima dalamwe Allah gati mazima dalamwe ilayna jeturife la kujauna temugenda kudda
abange tugenda musajja omukulu yali mugezi atambula fetaleki madina mukibuga e madina gamba ku makubo asanga musa yali muwalimu asanga omusajja omukulu myaka nkaaga amugamba nti owaayi kama omuluka olina emyaka emeka wakawangala emyaka emeka omaze ebbanga ki mu nsi muno amugamba nti situuna sana nakawangala emyaka nkaaga namugamba nti munzu situuna sana tasiru ila rabbika emyaka egyo enkaaga gy'olina otambula mpola mpola okudda eri omulezi wa allah tushiwa tabuhoga ebulayo akaseera katono otuuke nkyegamba wonna wembeera nkigamba bentera okubeera nabo tuli mu transiti tutambula mpola mpola tudda eri omulezi waffe allah baganda baffe bangi betwawangalanga nabo baatuuka dde wa allah abamu tubamanyi abamu tetubamanyi mwe muli basheekhe baffe ab'ebitiibwa abaasomesanga ummeeno okutuuka olwaleero we tugisanze osanga bavubuka olwaleero abatudde ne basoma eddiini eno nga baginoonyamu bye baagala baginoonyamu bitiibwa naye mbategeeza abooluganda tutambula mpola mpola tudda eri allah subhanahu wataala naye bulayo akaseera katono okutuuka abakyala ennaku zino twabadde tutya allah abagamba ki tweteekateeka tugenda kusiiba bagenda kujjayo obukaaya ogenda balaba nga bonna bandekedde masha allah mu bikaaya byabwe naye olwayira osanga omukyala wallahi nga gwe wennyini ensonyi zikukwata so nga sheekhe yatugamba dda tifa idha samutu yadalla singa obeera osiibye omwange gwe mutala faliyasum baswalaka amaaso go gasiibe baganda bange amaaso gannasiiba ku mirembe guno gwe tulimu abakyala nga basazeewo okuyita obwereere bakyala baffe tebambala abaana baffe wala tebambala tunula mu maka g'abasiraamu olabe otune mu basiraamu bwe tuwangala nabo olabe batambula bali bwereere ente ziyita bwereere embuzi ziyita bwereere naffe abantu allah yatusiza dde etteeka erituyigiriza okwambala bwe yatuuka ku bakyala yabagamba ya ayuha nabiyi owange gwe nabbi kul aziwaajika gamba abakyala bo omwali khadija omwali aisha omwali maimuna abakyala bannabbi allah agamba nabbi gamba abakyala bo yatandikira ku bakyala be wabanaatika ogambe ne bawala bo omwali fatima omwali rukaya omwali n'abaana abalala abagamba nti bagambe yudinina alayhinna min jalabibihinna bambalenga jiribabu okuva ku mitwe gyabwe gituuke wansi hatta olunaku lumu omukyala simujjukira bulungi atuuke nabbi saa salama amugamba nti ya rasulallah bwe mbeera ntambula ebigere byange bino bisigala bweru nabbi naamugamba bwe bibeera nga bisigala bweru yongerako oluta nagamba nti era bwe nyongerako oluta bwe njira bwe nti ekigere kisigala bweru namugamba yongerako ziraa yongerako oluzira lumu naye olwayo tuli mu mulembe abakyala abaffe basazeho okuyita bwereere naffe tutunula wetuli mukyala wo naafuluma mu nyumba wallahi ngaotyala ogamba nti oyo mukyala wange tulagawo balaffe bambala batya ab'ebikaya baabyambula dda osanga omukyala n'omutwe nigati yi ono siweewo emyaka gyaffe egyakyenda nga yabivaako dda nyina gwe nasanga ku northern bypass awo nimugamba ti mwene salaamu aleikum obadde ki nanga ti eno gwe seekakasiita gwe mbeera togiraba kiki obadde kyajati wallahi ng'ayambadde oba ondaba ndaba oba tondabalekayo naakumba nagenda tugenda kusiiba abannasiiba be baffe ffe tuteekeddwa okusiiba sheekhe kye yagamba ti la shakka bannange tewaliwo kubuusabuusa anna haatha thawaaba empeera ez'okusiiba allah zaawa omuddu eyasiibye la yakuunu tezibeera kwoyo imutanaa abeeraalese anitwa ami ebyokulya washaraabi n'ebyokunywa fakat mu kitabo ekyo kyennyini sheekhe kye yagamba ti singa obeera osiibye owange gwe budala owange gwe giweeriya owange gwe omwana adamu singa obeera osiibye faliyasum samwa aka amatu gasiibe agaffe gannasiiba ng'essimu ezaffe allah yatugerera efitina ng'essimu ezaffe zino ezituyita simanya smartphone nga zijjuddemu music
music ganasiba usanga omuvubuka ngadide simu ye agitadde mu nsawo ngaina bubabuyita simanya bulingi sima ababuyita batyobo abusonsese mu matu agenda anyenyetwe alinge konkome bwatu bwatambula kati omusiraamu abadde ki kulaani yemuyingidde mu mutwe amatu gasiibe naga nti wabaswala n'amaaso gasiibe omusiraamu yaŋŋambye yaŋŋa ti seeka tukole tutya ensi gye tulimu ŋŋambi nzibu nnyo abantu baatabuse olufuluma bwoti bisambi by'abakazi olufuluma bwoti mabeere g'abakazi olufuluma bwoti bifuba by'abakyala biri bweru seeka tutambule nga tuzibiridde onookisobola onookisobola agenda maaso agamba ekitiibwa shefu agamba nti munnange ggwe okusiiba kuno ngabo faiza kaana yaumu soomu ahadikum singa abeera asiibye olunaku lwe omu mummwe fala yalufu tagezaako nayogera ebigambo ebyobwononefu fala yalufu tagezaako nayogera ebigambo ebyobwononefu wala yufusiku tagezaako nayonoona naakola ebikolwa ebyobwononefu omusiraamu yasiibye omusanga ali mu ngalo za mukyala atamuzira kuwasa okumanya tususse nnyo mba ndi wendi olunaku lunnawo eddalasa omusiraamu musajja mukulu tubula kwenkana bimaana nsinga obukulu oyo nno abeera mukulu akwata akadomola k'amazzi agende afuna ewuzu kumbe waayitira bwati waliwo omwana omuwala afumba mmere alinawo kawoote nawumuza akadomola wansi n'akwata omwana omuwala mu kiwato omuwala naye nabuuka naafuna ewuzu najja n'asaala awo wetutuuse allah atusaasire neegomba okusenguka mu Kampala nzireyo ewaffe Butambala oba oli awo nkumireyo obusiraamu bwange n'abantu bange nave nateete neŋŋenda essumbwe nga ndowooza nti masha allah olwaleero ntuula kasheedi kange ameeri waffe oli amanyiyo n'abalala ntuula kasheedi n'entuula bwe nti omukazi n'ayita mu lujja bwati ogenda okulaba ng'omwana we amutunudde bwati n'ateeka amaaso wansi noga nti yarabbi kiki kino kiki kino eyensi ngejo owangalira wafaanana watya fala yarufu fuwala yusufiku wala yusufiku togezaako n'okola ebikolwa eby'obwononefu omusiraamu yasiibye omusanga ali ku ludo omusiraamu yasiibye omusanga aseetula lugambo omusiraamu yasiibye omusanga ali bwereere omusiraamu yasiibye omusanga ali ku puulu omugantu owange kiki ayogera ebigambo ebitalina makulu munnange ovaawa timbadde nvaako mulwali awo nga wasiibye gwe wala yajahayu sheekhe yagamba nti eyasiibye olunaku lwe mummwe tagezaako nayogera ebigambo ebyobwononefu tagezaako nayonoona wala yajahayu tagezaako neyesiriwaza yesiriwaza mu kitabo ekyo kyennyini sheekhe yagamba tobeera omuntu asiibye olunaku lwo ate nga lunaku olwo lwennyini ate nga tolusiibye n'otuuka olweggulo mu bantu abaasiibye ne bakusanga naawe oswami obungi oba piraawo naye ng'olimu abo abataasiibye ate ng'oli mu kulya ebyabo abasiibye naye ng'ate enjala ekulumye nnyo n'ennyonta ekulumye nnyo ogamba nti nasiibye tugenda kusiiba kaseera kakweteekateeka abavubuka n'abasajja abakulu abaganye okukula vubuka yazze naŋŋamba nti sheekhe nsaba kunnyamba nti aha njagala kumpoowa na mukyala wange nimugamba nti tumbaavu nkuwoowe ne mukyala wo ate nkuwoowe ne mukyala wo nemugenga twolina nsoni ate mukyala wo nkuwoowe naye nimugamba obadde ki musiraamu ani yamukuwa anti omanyi kakati maama we ye musiraamu nnyo ate mwatugamba dde omukazi tagaba mukazi munne kakati ate taata we si musiraamu kakati ate amirigwa alina okuyingira mu nsonga eyo kakati nkole ntya
byatandise musajja alina omukyala sibawoowe anoonya we autu hafulumiddemu wa omukyala naye bw'atyo yakkiriza aliwo y'omusajja sibawoowe enaye abaana bana abamu bagezi obugezi obw'ekisibu bwe tutandika okusiiba ng'obuliri babwawula omukyala asigala waggulu ng'omusajja ateeka wansi omufaliso oyo mugezi obugezi obw'ekisibu toyonoona gw'ateekateeka okusiiba olunaku lwo wala yajahali teweesiriwaza n'agenda mumaaso n'agamba oweekitiibwa sheekhe fa insaabahu ahadun singa obadde woobadde omuddu n'ajja n'atandika okuyiikiriza hajja kyenjala ng'ekuyiseemu soowumu ng'ekukubye ennyo leera kina kyekokubye aga faliyakul mwanukula omugambe ti inni saimi marrataini kimugambe emirundi ebiri ate tomugamba nti katigweko ng'era bwe tukola tetugamba nti wategedde rosimeri allah tusaasi omusiraamu eka alinayo rosimeri wategedde rosimeri taha omugenyi azze kati ebulayo ennaku 10 oba 9 atuuse nga kansawo ng'abala emiggo 10 lulimi lwenjogera mulutegera muli bavubuka ng'abala emiggo 10 nga nti tuddamu okukuba ku ssimu yange paka nga balangidde nti nkya kusiiba ogenda kusiiba bimaana oyozeza ekkanzu yo nga njemu ogitaddemu ne kajiiki n'omaliriza n'oyanika mu ttosi n'abakyala bwe bati osanga omukyala nga ye swafiya ngaali wa jooni oba mubikolaaisimuwendo oba babikola batya ekyo nabbi yakigaana nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam yagamba nti rajulu mumina omusajja nga mukkiriza la yajuuzu lahu tekigwana ku ye fauka mulaati kafira kubeera waggulu w'omukyalo omukafiri kazalika n'abakyala ekyo nabbi yakigaana sallallahu alaihi wasallam yaga nti mulaatu mumina muminat omukyala nga mukkiriza la yajuuzu laha tekigwana ku ye tahta okubeera wansi rajulu kafira ow'omusajja omukaafu naye tetufaayo era tuli happy n'olwekyo bannange tweteekereteekere okusiiba naye ffe abagenda okusiiba ffe tusaanidde okusiiba ayuhannaasu tubu ila llah ayuha almusilimun tubu ila llah ayuha alinsan tubu ila llah taubatan nasuha asa rabbukum ayukaffira ankum sayiatikum wa yudakhilukum jannatin tajri alhamdulillah liawal waliakhir نحمده ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين من فضائل الصيام وفوائده مهم ebirungi ebiri mu kusiiba n'emigaso gye tufuna bwe tubeera nga twasiibye n'emigaso egiri mu kusiiba tulabeko kimu abooluganda yagamba bwati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba kullu amali buli mulimu gwonna ibuna adamu omwana wa adamu ono nze naawe gwabeera akoze nabbi yagamba nti lau hadisi mugudusi mbaka yagamba tiyagamba allah ti kullu amali buli mulimu gwonna omwana adamu gwabeera akoze gubeera gugwe okusaala osaala sala yo
nabadde ndi wendi omukyala najja bambi aliseewo akalimoke azze kusaala n'asooka asumulula ku mutwe bw'ati nabadde ku ssomero gye nsomesa n'asumulula akaka ku mutwe bw'ati ng'akakaya ne bw'aba akatadde ku mutwe enviiri oziraba so ng'ate yabadde agubise gwonna naye ng'ate enviiri oziraba bwe yamaze ekyo ne ndowooza nti mugezi ngaba n'abakyala abalaba abagezi abeefuula abagezi atambula n'akakaye ke mu nsawo ye bw'atuuka w'asaalira n'akajjamu n'asooka akeetugga bw'ati bwepo n'akalipa bw'ati n'akanyako bw'ati n'ayingira mu ssala mana amala kaadha ekyaniya kye bagamba ŋŋamba bakyala bammwe bannange buvunaanyizibwa bwaffe abasajja abali wano okutegeeza abakyala baffe kiki kibateekeddwa okukola mu busiraamu buno bwe balimu ennyambala nagenza omutunuulira bwe yamaliriza okusaala afuluma omuzikiti nagenza omutunuulira bwe nti ng'ogamba nti musajja anti engoye ziri mu ntumbwe so ng'omubaka yabagamba kukweresa n'agamba abasajja muffe ezaffe zisituke tezisukka obukongovule osanga omusajja wallahi allah atusaasire ng'omusajja yasalawo akweyesa talina mutawaali era ali hapi n'osanga ate omukyala ate nga ye ziri mu ntumbwe ziti tubikola vaisi baasa tetwefiirayo oba ani yatugamba nti mu busiraamu tukolamu bye twagala obusiraamu tukola alla by'ayagala namubaka we buli mulimu gwonna gwokola gugwo bwatiwa alla bw'agamba naga ti illa siyaamu okugjako okusiiba fa innahu li omubaka agamba nti allah yagamba nti okusiiba kwe kwa allah wa ana ajizi bihi era allah yasasula empeera zaakwo teri amanyi mpeera za muntu zafunye bw'abeera ng'asiibye so nga bw'okwata olukumiro lw'owaayo wano okubisaamu mangu abawalimu baffe baatugamba ti bw'okwata olukumi kubisaamu mangu kubanga ekikumi kizitowa lukumi olukumi luzitowa mutwalo omutwalo luzitowa mitwalo kumi enkumi ttaano zitowa emitwalo etaano amma ekiyitibwa siyaamu ekiyitibwa sawumu empeera zaakyo alla yazimanya kusiiba kwa allah abaana abali wano barakallahu fikum mbalaba masha allah nsaba allah abakuumire ku ddiini atukuumire essomero lyaffe lino al alibaani n'amasomero amalala galifaanagana obaoliawo wetunaaba tuvuddewo wenaasigirawo abatusikira abasobola okwogera ebigambo bino nga bwetubibagamba n'agenda mu maaso n'agamba olw'ekitiibwa allah subhanahu wataala agamba nti okugjako okusiiba okusiiba kwe kukwe allah subhanahu wataala nagafa inshatamahu singa obadde oliwooli oli najja n'akugamba ekigambo kyonna nga kyakukuvuma faliyakul mwanukula omugambe nti nze ndeka nasiibye emirundi ebiri n'agamba olw'obudde butugobye agenda mu maaso agamba omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti wallazi nafusu muhammadu ndayira oyo ayina omukono gwange omubaka alayira alayira oyo ayina omwoyo gwe mumukono gwe yali alayira allah subhanahu wataala agamba nti wallazi nafusu muhammadu ndayira oyo ayina omwoyo gwange mu mukono gwe agamba ki yalayira n'agamba kharufu famu akawoowo akava mu kamwa assaimi ak'omusiiri atuyabu inda allah kagalwa nyeewa allah mireehi misiki ng'akawoowo akamisiki kano bagamba kawoowo tebagamba kasu akawoowo akava mu kamwa nga wasiibye ewa allah kagalwa nnyo ku lunaku lw'ekiyama kajja kubeera kankizo nnyo okusinga akawoowo akamisiki waliwo ekyo bakiyita siyaamu ramadaan bwe nabadde nkitunulako nga nkitunulamu mu bimu ebyatukkirizibwa okukola nga tusiibye tukkirizibwa okusenya amannyo gaffe okuyonja akamwako ebbanga likinaamala ng'amazzi tegakotoloseeko
kugenda mu mirongo nebirala kawo tawunyirira abantu ekisu n'otuuka okutuyira munno salaamu n'atunula ebbali bwati kawo n'amaliriza nga agamba oweekitiibwa Allah agenda mu maaso mumbeera efaanagana bwetyo yagamba nti waliswaimi faruhatani omusiibi ono alina ensanyuka za mirundi ebiri bannange omusiibi asanyuka ensanyuka bbiri yagamba oweekitiibwa Allah mu hadithi enkulisi eyo yagamba nti faruha yagamba ensanyuka ziri bbiri yafulahuhuma iza afu afuna okusanyuka mu kaseera ako kennyini bw'abeera ng'agenda okusibulukuka entende agirabakaawo ebyokunywa birabakaawo kapirawo weekalyawo essaawa n'etuuka naga nti bisimillah n'alya entende ye twerabira okusoma erinnya lya Allah nti bisimillah n'onywa ekyokunywa kyo entende n'ogirya olumaliriza ogambe augambe ti dhahaba dhama'u wabetallati l'uluq wathabata l'ajmu insha Allah ennyonta egenze emisuwa giwewedde wathabata l'ajmu empeera zange ez'okusiiba nazo ne zikakata insha Allah Allah bw'anaabeera ng'akkiriza abaffe fe abagenda okusoma edduwa eyo fe tuteekeddwa okusiiba tetulina byetuziyiza kusiiba ng'okweraguzalaguza ng'obushiriku tolinaawo kantu konna kekuusa ku mbeera ya bushiriku kubanga omushiriku ne bw'asiiba oyo tumugamba nti alya emmere ye n'okunywa anywe olusanyuka olwokubiri Sheikh Bakari yagamba n'agamba nti olusanyuka olwokubiri wa iza rakiya rabbahu olunaku lwagenda okusinkana omulezi we Allah faluhu bisawumihi agenda kusanyuka nnyo olw'empeera ze Allah zagenda omulaga ti bwewasiiba olunaku lwaleero empeera zaabo zezino akasembayo beera mu bantu abagenda okusiibulula abaasiibye tobeeramu abo abaagala okusiibululwa ekyo mbaka akigamba basahaba bamugamba nti ya rasulallah tetulina kantu konna ketusobola kusiibuluza baasiibye nabbi n'abagamba inna allaha toweekitiibwa Allah atwa awa empeera eri omuntu yenna iza aftu bw'abeera ng'asiibuludde oyo eyasiibye ne bw'aba ng'amusiibuluzza olububi lw'amata au tamura au shuruba almai oba olubatu lw'amazzi eyo bannange tageti nga obeere mugezi nnyo oteege abaasiibye entendo zireete amazzi ogagule oleete buli kyonna ekyetaagisa okusiibulula oteege abaasiibye ku mulyango buli atuuka ntende buli atuuka munwe gwali envu buli atuuka cupa y'amazzi yabitaano buli gw'osiibulula n'asiibulukira ku ky'omuwadde omufunako empeera ate nga naye oyo eyasiibye takendeezeddwa ku mpeera zakusiiba gwe tunoonya kutuuka wa Allah nga minzaani yaffe ey'ebirungi yeesinga okuzitowa ku minzaani ey'emirimu gyaffe emibi barakallahu fikum wajazaakumullahu khairi nsaba Allah ow'ekitiibwa atugase n'ebyo atuweemu obulungi tubifunemu ekyokuyiga tulongoose ennaku zino ezisigaddeyo okutuuka mwezi ogwa Ramadhanu oboolyawo bwe tunaalongoosa tunaatuuka mu Ramadhanu nga tuteekeddwa okusiiba اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وضع اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وأعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.